abadde minisitiri w'ebyobulambuzi Maria Lubega Mutagambwa okulangirira okuva mu byobufuzi abadde Kabaka ategese ku kyalo gy'azaalibwa eggaba mu ggombolola Kakuuto mu disitulikiti ya Rakai. Katandise n'emmese ekulembeddwa mu vika gino w'essaza ly'e Masaka, Monsenyori Juma Ngunu y'akiikiridde musumba w'essekuliro ly'e Masaka, John Baptist Kaggwa. Tuli baluganda kitaffe y'omu, ka tuva wamu era tudde wamu. Muhima mmese eno Monsenyori Juma atendezza emirimu Tagamba gy'akoledde eggwanga ebbanga lyonna ly'abadde minisita mu bifo eby'enjawulo. Era nkomyewo mbagambe nti kya makulu kya kitiibwa okusigala ng'oli mukristu mu buli mbeera yonna gy'okola ki? Gy'olimu. Ategeeza nti ebyo byonna bikoze awatali bulyake bonna olw'ensonga nti abadde mu katuli kyatuukiridde era agala ennyo eddiini. Ku mukolo guno Mutagambira kwayingidde n'ennyumba y'egoloofa y'azimbye eggamba. Mutagamba asiimye Pulezidenti Museveni olw'okumulabamu obusobozi n'amulonda okubeera minisita omujjuvu mu gavumenti emyaka 16 yagimazeemu. Okubeera mu bwa politics emyaka 25. Emyaka 16 oli minisita si kyangu. Awo nno mwebaza era mumukubireko mu ngalo Brigade ya goli wano okusaba otuuse obubaka buno wonawo n'obutuusa. Simini yali Ssenkaggale wa DP Paulo Kawanga Ssemwogerere yasooka okumuyingiza ebyobufuzi n'amufuula ssaabawandiisi wa DP ngeno Pulezidenti Museveni gye yamuggya. It's not very easy to identify a talent muntu gw'otamanyi, naye yalaba talent n'agikozesa ate n'agizigula ne Pulezidenti Museveni n'agirengera ate n'ayongera okugigaziya. Awo nno siyinza kwerabira mu bulamu bwange obwa politics Paulo Kawanga Ssemwogerere ayina kinene kyeyakola mu kuntandikako. Brigadier Erika Yanja yakiikiridde Jerusalem Saleem asiimye Mutagambwa olw'okubeera omuweereza omulungi. Kumpi kwokka wabula n'amuwa n'obuvunaanyizibwa obukwatagana n'abantu aba bulijjo. Amazzi temwandigafunye wano. Ani andibajijjukidde nti babawa amazzi. Ate Nampalawo NRM Ruth Nankabirwa atongoza disitulikiti y'e Kagadi mwategeereza nti bagenda kukola n'okufuna amasomero ssaako amalwaliro agali ku mutindo. Ekisooka wano wewali badde headquarter kubanga disitulikiti eno erimu abantu bakozi nnyo nnyo era ekula nnyo nnyo. Nze najjangako wano ewamwalimu Musheshe nga nzijja okuyiga ebyobulimi ng'olaba Kagadi edduka nnyo, naye olw'okuba yali teri makkati bulungi Kibale kyeyava eri empanga ku kiseera ekyo n'efuna headquarter ya Kibale district. Nolwekyo olwaleero ndi musanyufu nti at least Kagadi nayo yeetongodde. Omukolo guno ogubadde Kagadi mu kisaawe baana basitinga Simiro Mbaka w'Ebuyaga alaze essanyu olw'okufuna disitulikiti eno. Wano tugenda kuzimba amahoteere abazungu bagenda kuba nga basula wano nga bantu ba bulijjo emmere yaabwe nga bagitunda. Ekkubo lino liteekwa kukolwa abantu batandike kuyita mu kolaasi transport yanguwe banguwirweko. Omukolo guno gwetabyeko ne obusobozi bisakatuukidde mu mizira muli wa John Bosco ne Musa Kabogoza bakisakidde guli yino Rwabukedde TV.